nga sinasaba njagala okwebaza abakulu abategese ekifo kino ngera tukkiriza Katonda leero olunaku lwa njawulo mmanyi kyonna ekyatuleese wano Katonda agenda kikulembera mu buli kimu. Ketusabe. Kitaawo mutukuvu, tukwebaza olunaku lwa leero, tukwebaza gwennyini buyinza nga w'otaddewo ekisa ne tusinkana. Teekawo ekisa mu bulamu bwaffe, mu mirimu gyaffe, mu nkolagana yaffe. Omukolo guno tuguteeka mu mikono gyo, kubanga bwe tugamba mu bigambo byo nti bwe tunaabeera ne tukuŋŋaana mu mukwano ogenda beera naffe. Tusaba oteekewo ekisa otugabirire buli muntu ali wano n'abeegomba otuuka ku lunaku bwe ruti basobole okututuukako mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Sobolo tune muganda kubira Katonda mu ngalo. Okay. Dola 1500 Barry White atuwaddeko dola 1000 dola 1000 ate nga atandika butandisa ono mutabani we. Sajja future yange yonna agitadde mu mukono. Nga Sheikh kitaawe oba taata wa Kalonto ye mwana gwe nazaala obukulu ono gwe mulaba ono. Lwaki muyita mutabani wange nti mu bayimbi bonna mukubira bukubizi ntoli najja muwulize nnyo era nze neewuunya abagambo kabakayina eddalu mu maaso gange tabana ddalu era engeri gyali nti talina ddalu muntu mulungi. Gino emikolo bwe giti nze nagigoba sikyayagala gibeera neyagalira kwebeerera ewange nansala nga nsoma dduwa z'abalwadde bange bwe mmala ne neebaka era yantuuseeko ne mugamba kaseera kano kwejjiddemu amazima nali nakoowa obumulisa bwammwe obwo kamera nazikoowa nga nazigoba nebeera mu kitanda kyange eyo mu nsiko yange nansana nga ndya n'ebikene byange byenfuluuta nabyo. Amugane sina kyakikolera nja kudda. Kiki omukolo muwalawo tugenda bamutukwase mu butongole. Netunuulira nga nze omusajja omukulu munnaddiini lwaliro tunuuliddwa mu ango y'abannaddiini omu ku bakukunavu mu Uganda. Omukolo gwagendako gunkakatako nze ogumukolera ye bw'abanga tagukoze nga kitaawe naye bwe nalabye ng'agenda gukola eŋŋamba Baraka Afrika ekiki kusituka kiki kuteekawo dduwa n'amaanyi gano. Era olwaleero ndi wano nga omugenyi omukulu taata wa Kabaka muzaalidde e Kampala. Mbala kitaawe ndi munnaddiini bwe mbeera nga ndi munnaddiini ndi musika wa nnabbi ku sayidi eno kkiriza obagaana mbeera kitaawe. So manyi okulegesa naye ngenda kwogera bitono nange njogera nange neeti omukolo gwa muganda wange ono nze sigenda kugamba nti ngenda muwa ssente bweziti bagambye ndi kitaawe. Embeera nga ndi kitaawe ngenda kubeera wabbali mu kava zange ntunuulire ekinaaba kiremye nga kyensindika naye engeri gye tuli nti tusindika kwaka nina okukwatako ku mmotoka bwe mala nyimirire wabbali ndabe ebinaaba biganye ngenda muwaayo $2,000,000 era baziteeke ku kyeka awo gimuwe gikole ngeri openi nenkya waddemu okugyayo sente ezo muwaddeyo $2,000,000 nga ntandikwa nze nzire wabbali ndabe ekinaaba kiganye nga nsukuma omukyala tulina omujjayo mu mbeera zonna biizini rahman. Tweyanziza nnyo tweyanzege $2,000,000 ekyeki emaze okufunibwa. Kale katugende wa mukadde waffe omulala munnaddiini. So nga nze ekampuni yange Al Arkam International
kyetugenda okukola biidhinillahi tabaraka wataala fetufunda amakanzu nejjubba ezinyirira ez'ebbeeyi kubanga ndabyemu ekanzu ngenda kukwata ekanzu eza $250 ekanzu 4 ezimu inshallah tabaraka wataala nyonyo kabako yamanya ekitugatta nti namulabanga basaaga nnyo n'omugenzi kikyatufuula ab'emikwano sina bingi bya kumwogerako ebisinga babyogedde nze ndowooza njamuwa $5 million akamere wagenda zijja ogenda kunyamba tujja na bannamawulire ejjo wazze nga manye empise gwe mu ofiisi nagenza olaba ozine bannamawulire so oba nkya oba ddi nja kusobola $5 million zinja otandika nazo tulabe ekyokukola mukama abawonzi tweyanziza nnyo tweyanziza omukyaddirisa badde nsabe bannyongeremu awo ettebe eyo esobola okwevaavaamu eyo gyendabye empanvu mpaayo amannya 2 tuwezeeyo 5 songa wali wotudoge tuwezeeyo 5 ku ntebe awo nyimuke nzijaawo katikati omukobe w'olukiiko entebe yalengera ayina sente agambye mutakikalta kyayina sente aveeyo balengera ayina sente amujapaani otujoze mwami baale sebo emitwalo 10 omuyimbi emitwalo 10 omusajja addewo n'ekikumi si bajje ekikumi kayembako otunda abazanyi gatabukirira shiba mu nsonga z'okusituka wuuno wano mwami bbaala akoze atya wamusabya omanyi 10 omwami bbale lyampadde ate negyaze n'omuntu mbafunire okutebe mubiri tonjogerera zibasikira etaano atuule omukulu etaano atuule bakuteredde emitwalo osalawo oba lyataddeyo 10 muli ku 5 n'omuntu wo kati 5 be yabantuula gwogenda oba ye yabagenda okitiibwa bamusula bati baka tushiba vaayo shiba alina kujja ngaoyo avuddewo ekintu kyonna nga kati ndabawo twagenda eka ku kalamba abeerewo omusajja semubadde ki omunakulese kusitula butebe otayise kuwanda baka tushiba ebiri ebyokusitula waliwo n'abaana abayiribira wansi wali enabugabo kamalo nejjalina ekitiibwa kya seeka kankimulekere baala oyo saagala omula abaye nze nabeerako mu mitingi z'abajapaani tebakumenya alikugesoka okuba omujapaani asoose okugwamu munsi ofune akatebe wali mu kazikiza nga bantu tebakulaba awakana alayira bananya olekera abajja mu Japaani tulinawo abawala bano betwatendeka omwegino mushiba events babako sebo tugenda kuvaawa abasituka basituke bagende tujja kugula ne buutu tulina ogambye otya
tugenda kuva bande eri musete beka bande eri mu emitwalo 50 ati obwedda kwosomba ati okuwajjeko 5 ne katasa kyakubanja loodi kakati tulabika tukugenze mu ddulo competition ntebera bwetyo tesobola wetamira ndi wano ne wasi omusajja ali mukuba ne balite sente engana nga bwali ku simu yeno ngenda kubanjulira mukama wange omuyimbi nsaba ayagadde kujja kutuula wano soka tulimba White oli embale White ono kuli John White sebusanisa okulaba engalo ezo zowulira zaniriza obatuukidde no wano obatuukidde no wadde kati ngenda okulaba nga naawe onyiiga engalo zino zaniriza kunyiigako akasingalo kali erya mukulu mbale nagambye buli ekintu ekirembedde ne John totuukeyo n'osanga White eyo abali eyo nga baali babonyabonyeza ku museeno kale $10 omutwala gwa taata lodiriya musajja batambulira mu dola katuyenga tutaddeko ebibiri omuliro 8 omanyi kati obanjiza mu dola omwana w'edola ate ebisigadde byonna mbadde ndowooza olekera okusagiriza bikome yayita abantu bajje zumbulire budget economy yakotinze wano naye singa okuba ekibi abantu baate bakola tebanakitegeera bulungi economy eba eri wano etabudde mukuyita mujje economy eri wano munavudde Japan esimanda linnya ennyonyo okugwamu okukweyagaza bakubonze nako okubagagga balamusizza bannaye basebo balamusizza bajjamu balamusizza economy shiba wotukidde nsaba okubuliifinga manyi baproducer kati baproducer bali eyo kale tweyanza nnyo tweyanzege ngenda kusaba bwaba tulinayo omwana Keni oyo kale tweyanza tusaba tulina mikwano gimu siraamu ave ku lujja lwa Allah yasazeewo tusaba mu bitiibwa kampuni kati Gomesi ya maama oyagala bamaama nze njagala nnyo bamaama bamaama be bakuzaalidde omukyala embooko tulina okuwa Gomesi yes ebyabamaama byonna Shiba abikozeeko agambye maama yazadde bebe oba tolina sente owulira nnyo Japan owulira nnyo speed gye wasimbulidde kale tweyanziza nnyo Shiba mpala naye ku kyalo kino bandikubidde engalo kale tweyanza nnyo tweyanze kawayisebo economy empise ensonga endeesa olwaleerera kansooke kwebaza buli muntu ali wano nga sinaba kugenda wala kansooke nebaza omukulu okutandikira era omukulu Bale White nsanyusa okulabako ssebo mu bitiibwa byo ssebo era nsanyusa nnyo nebyokoze ssebo nengerako omukulu Diamondos kansanyusa okulaba ssebo pasita wange pasita Jengo nsanyusa okulabako ssebo mpulidde wano ng'ogamba toli mukwano gwange ndi wachaliwo naye ng'ate muna ekyewuunyisa nabanga ne omugenzi pasita iganga ngamba mbu anti oyo naye maje gaako ttaka nga mugamba kirabika era bwe kiri era mu kifaananyi kyendimu njagala ontwalenga muganda wo ontwalenga wendi mu buli puroguramu gyokola nzijukiranga buli 31 nze muyimbi ayimba mu church
buli 31 naye nga nze kusanyusa abantu kuba abantu kolo baba bazze kukola ki kusanyuka. Omukulu Sheikh Umar lusanyusa okulabako ssebo era nsanyusa nnyo byonna ne cheeke gye nfunye. Allah akuddizeewo n'edduwa zonna zompeereza buli kaseera. Allahumma amen. Omukulu Sheikh wampadde amakanzu kuba kyambalo kirungi nnyo alhamdulillahi rabbil alamina era kuolwo ngenda kukyusaamu kwe kunyambala abantu batyemukko nsonyiwa kulonki nali badde nze singa ekkanzu eri wagimpadde jjo naye njagala okutandika enkya kyebeka ntandika okwambala amakanzu ago gali ameka kyenjagala inshallah ekkanzu tuzikolera Dubai ojja kuleeta ebipimo by'abantu bo byennyini zijje mu wiki 2 inshallah tweyanza nnyo kisebo omukulu segmentale kasayininga cheeke sanyusa okulabako wano ku mukono guno ono muyita MD kuba wano wendi nga sinatuuka ku boosi mpita muwono muyita Mariam Jumba. Abakamera mbalaba mulega nnyo ku byembalirira yakulira ebya cheeke bank account mukolo gwa kabako gubeewo wano mu Red Event salabika tumutwala nga driver wano wetuli ku Shiba establishment tumutwala nga munange ate nga weewuunye naye nteekamu amaanyi mu side eri ey'okuyimba era bakamera ndooza that's why I'm a problem again and again. Musoke mukubire ku Shiba engalo one more time. I think ye muyimbi mu Uganda yonna sijja kubalimba abakamera kano mukakotinge bulungi. Video yange yasooka baali bagiyita baby mpaku ndeku. Nali simanyi na byabakyala bano banyenya bubi nabacakala baleeta vako. Director wange oba manager waffe Jeff Kiwana ngamba yogera na Shiba ye mukwano gwo. Musoka mwongereko engalo mbabuulire ekiddako. Olugendo ne lugenda. Ne bwe nakoze omukolo olwaleero ogundese kuba omukolo gwe gundese. Endagaano ne mukyala wange nagikoledde wano mu kifo kya Shiba mumukubireko ku ngalo wano mu time. Nga story era bwetakyuka ne meeting esooso balungi y'omukolo. Njitadde wano mu kifo kya Shiba musoke mukubeera engalo. Shiba gino mikwano gyange gyonna n'emirala mingi giri eyo Bulaya giri ku Twitter, Instagram na buli obuntuntu obugenderako abo TikTok. N'emikwano mingi nnyo wano wetugamba mbu nno tugenda kukola kasiki ka mukolo kirabika tugenda kubanga naye tebajja kumanyawo bajja kuyuuyaawo kuba na wano naffe wakolamu mbadde nkusaba Madamu Shiba nkwebaze mu butongole webale nnyo kumbeererawo webale kubeererawo kabako as a brand kabako webale nnyo azambulira ebintu bingi nnyo waliwo ekintu kyeyasinga okumbuulira naŋŋamba ate bwogenda eri ne bakulabako ate banaakulabako banaagulaani wanbuusa nnyo mbu bagenda kugula wa bunu nina okweka obunu era kyenakola nenkweka obunu era kyenkoze olwaleero mu kweka obunu wano nakolerawo endagaano ne mukyala wange teyaweza nno waliwo omwami emutasobola kujja mu kamera wano naye nsobola omwogerako erinnya bamuyita Mr. Lwanga mu ndagaano eno mu bino byonna byetukola yeyasooka n'okuteekako ssente mu bino byonna bigenda mu maaso bwe namala okuteesa endagaano eyo nga ndi ewa Shiba waliwo abaami 2 bondudde nabo emyaka 2 ngenda basi tulakawo gye bugenderera naye omwami oyo yaŋŋamba ekintu kimu yayitalabangako ku mukyalo wange muyita Maama Kikaaba ne mugamba Maama Kikaaba wuuno naŋŋamba yoyo wamwanjula samugamba samwanjula namugamba ngenda mwanjula gwe kankwanjule omwami oyo n'agamba mbu anteereddeko miliyoni 1.5 era yagisooso giteeka ku mmeeza wano nga twakatuuka nga nemmeeza ye kateriko bino bye mulaba nga buno buzibu tebunnajja bonna naye nga nzizeko ku mukono eri omwami oli gwe mulaba Bale White andabidde emyaka 2 mukulu situkako nkubuulire mu nsonga kuba yosobola n'ogisasulira kuba gwoli taata wange taata kitegeeza kuta
edda ennyo nga nkyali mu ghetto ku stere najja nankumbi omwami oyo nga ntuma ekyokulya n'asooka agamba dogo genda olege dogo sale kubo nga nze manyi kyendeeta nga ngamba dogo sale kubo lwaki tompayo $5 olwekyo kuba dogo takuswazisa mbadde nkusitula taataata mpayo $5 okumpita dogo nesitakuswaza mu kamera ebbanga lyonna nesitakuyiwaayo John White aluwa Uncle John ekonome jangu mujje mwekwate wano mumpe $5 obutabayiwaayo mu kamera saabayiwaayo gino gye mikwano gyange ate no wano wetuli ono yankuuma Shiba Kalungi yankuuma ebbanga lyonna Uncle John White bano mujapani akyaliwo ekonomejja amina kati no abo bantuma nga nensala ekkubo kati bantuma na $1 naye kati katozemu obugambo bwatole nga bwoli mutabani tuwereega nnyo ebigambo ebimu jja byogera mukama tubimalirize omukolo guterere gezaako okulaba ngaolina nsigaza essanyu lyange kubanga kati nsoose n'okujja mu kamera naye nkyanoba biki feeling like already ndi mu vibe nti agenda kuba mukwano gwange wentunulako bwe nti ekinyambi ekifaananyi nkirabakaawo nengumamu kati yalibadde wano nga mugamba nkutwala nga ngamba nze nkutwala kuba agenda kunyambula ewaabwe ennaku z'omwezi nga 8 omwezi ogwokuna masha allahu taala namuddu jazira ekinyambye wano ndabyewo ne kubakoddome bange naye batya kamera njagala obaka bugende eri mubakoddumi bange mbagambe I think ngenda kubeera muntu mulungi mbadde muntu mulungi for 7 years naye ngenda kwongeramu kokoko era n'ebirungo mbirina good enough netolodde buli muntu alina ebisaanyizo ebinfuula ekyo kyeŋŋendamu ate ekirala kye baŋŋambye sigenda mu lutalo ŋŋenda mu kunyumirwa which is fine ate ekirala mpulira nga njagala kunyumirwa mwe sijja kubalimba kuba era nange natuuka mu myaka eginyumirwa ate era ndi mu vaibu enyumirwa so mbadde mbasabanga ennaku z'omwezi 8 nze alina buli kintu kigenda kukolebwa. I'm so fine, I'm so happy and I'm lucky. You are. Mbadde mbasaba na Uganda mwenna gye muli ngenda kunyumirwa. It's gonna be scientific. It's gonna be like everything clean. Nina mikwano gyange babayita ba red events ebintu byonna bigenda kunywa bigenda kubeera lavish nga buli kintu kinyuma. I'm bothered with a lot of team. I'm working with a lot of team. Nina mikwano gyange, nina Dirisa, nina Alan, nina Jeff, nina team nene nnyo ze nkola n'abantu bangi nnyo. It's like nalibadde no wendi nyimiridde ku Ugandan government. Thank you Shiba, I'm working with the Ugandan government. Nyumirwa sijja kwogera bingi bwe ntandika okunyumirwa nalibadde ngamba biki kuba ate ekirala nze omukolo baŋŋambye dde omukolo nguvemu nindirira genda kwambala nnyo era seeka mbadde nsaba bwe bakisoboka okutandika wiiki eno nga tetunagenda Dubai onfunireyo amakanzu nkyuse ennyambala nsobole okuba mu lihaso nga ndi hasinga nsobole okutuuka kuli olunaku nga mashallahu taala kuba nzambala nze ndi musajja musaaze naye birimu okukumba kati mbadde nsaba oyagala sooka kunyumirwamu ko omukolo guno kuba ngenda baŋŋambye bamaneja bange mu bwetuva wano ate buli wakusatu wanaabairawo miitingi mpulira njagala nga buli miitingi nkubye ku kanzu nga nfaananye nga ekitiibwa kyange kuba ngenda kuwowa omukyalo ono agenda kunyanjula mu kitiibwa ky'omubuganda mu kitiibwa ky'obusiraamu ate kyengenda okukola ngenda kuwa ekkanzu nga tewali yali ajambadde mu Uganda mbadde mbasaba nina ebigambo bingi kuba nze ndiraga mafini wano mbadde njogeranga Senawulya Yusufu naye ndiraga mafini so guno omukolo gwange
naye ate guliko abagufuga guliko boodi ennene mbadde mbasaba nange nindire kali akanaku kali akamu aka 8 nga nnyumira kuba akaana ako nako nkaliko nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kale tweyanziza nnyo tweyanzike esseeka nga temunagenda saba mumpe dakiika gyonna baby showers okwanjula embaga birthday parties buli mukolo tugutegeka nezi church tuzitimba n'emizikiti nga waliyo abagole buli wamu tukolawo kasiteba nga event yonna tugitegeka wamu n'okuziika. So olwaleero tuli mu gwakwanjula ogwa muganda waffe Kabakko era nga kujejimu ku mikolo gye tugenda okusooka okukola ki okutimba kuba twalonchinga ku Valentines nga 14 lwe twalonchinga kampani yaffe empya Mwami Kabakko olwaleero sente zaffe tezigwa olunaku olwaleero mu lonchi yaffe total pledges ze tufunye ziri millions 24 mu emitwalo 41 nga totaddeeko za dollars Uganda shillings milioni 24 mu emitwalo 41 eza Uganda shillings mu pledges. So mu pledges era ne tufunamu dollars 1000 eza pledge ezitanaletebwa mu cash. Total cash mu Uganda shillings tukunganyiza milioni 2 mu emitwalo 64 mu pledges ze tukunganyiza. Mu dollars ne tukunganyamu ezivuddemu okuba nti zibadde dola 25,000 ne ziva milioni 7 mu emitwalo 48 mu 2025. Mu chairman's bag ne tujjamu emitwalo 19 n'ekitundu. Then mu kazanya akabadde kagenda mu maaso mu njuyi zombi tujjemu milioni 3 mu emitwalo 31. So in total cash olwaleero meetings zaffe tukunganyiza milioni 15 mu emitwalo 82 mu 2025. Allahumma naqihum kama yunakka omukolo guno ogwa Kabakko sawbul abyar min ad-danas. Allahumma naqihum omukolo gwa Kabakko gwe tugenda okufunirako omukyala kama yunakka sawbul حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. ندعوك ربنا يا من يملك حوائج السائرين وأنت تعلم ربنا ضمائر الصامتين. الله تكسواني للدبيتا غنيبي زبوا بانتو بينا موسي. ربنا أنت تعلم ضمائر الصامتين. الله غوسينغو كمانيا بولي لمي بانتو مباكو سبيرا بكل مسألة منك يا الله. Teriche tugenda kusawano Allah nga tukirina. Allahumma inna fuqara jami'an fabaddil faqrana ghinaa. Allah bujali wanunga mwavu nsabo mutase yara. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allah bujali wanunga embera ya mubijira dasabo muterezo olwaleero. Allahumma barik li 'abdika hadha Kabakko ya rabbal alamin. Barik lahu fi zawjatihi innahu qawiyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah saboteko mukisa musajja ono Kabakko ne mukyala we ya Allah. Allah asawuli musajja atudono nga tayina mukyala omukyalo omulungi omukyala anyirira omukyala ayina amatwatwini omukyala ayina amahehe. Allahumma stajib liman qala bi amin. Allah asabu yanukuri yaddamu amina waliman lam yaqul bi amin da'unaka rabbana stajib bi amin. No yaganya okuddamu amina nga ali wono nga awulira nugulu wa Kabakko Allah naye nsaba omuwe. Allahumma barik li ammatika hadhihi shiba ya rabbal alamin. Allah nseboteko omukisa ku muwala oyo shiba ya rabbal alamin. Irfa'aha darajatin miraran wa tikrara. Allah asabu mstulenga amadala buli lucha ya Allah. Mubirengo omongera imani kwa muwala musiramu. Allahumma inna nas'aluka an tarhamna innaka antal arhamur rahimin. Allah asabu birengo tusasira go musasiza asinga. Wa barik li haula'i ya rabbal alamin. Barik li 'abdika hadha yani Bale waiti ya rabbal alamin. Allah saboteka musajja ono bale waiti ya Allah. Oberengo omukumira sente za iwano ya Allah. Omutase bayaramani abamukunganira ko ya rabbal alamin. Omongere sente pangaro na ya Allah. Saba Allah omugonzo omutima akwate dola 10 azimpo olweddu weno je musabidde. Saba Allah werengo omwabalonge ekiro ky'olwaleero. Allah uya agenda zikwata saba berengo julira. Rabbana stajib liman qala bi amin. Allah saboteka ekyokulabira
n'abagagga abali wano wali man lam yaqul bi amin da'unaka astajib amin Allah asaba nono omulala aliwo omugagga omulala ng'ekiro ky'olwaleero omusajja ono omuteekeko amaanyi g'abamalayika akwate omukyala ng'alinga ali ku kyuma saba omukyala bw'ali bazze Allah abeere ng'omuziba amaaso aleme kuddayo waabwe saba Allah n'omugagga ono obeere ng'omuwa abalongo ekiro ky'olwaleero omugonzi omutima akwate dola 10 naye azimpa olw'eddwena gyemusalidde nsaba Allah kulwa kamera zino n'abagagga abali eyo bajje ku lw'omusajja ono babeere nga balina kye bamuteekamu saba okitiibwa Mungu subhanahu wa ta'ala ojulire dola 10 zino ze bampadde ne Sheikh Umar ono obeere ng'omukuumira erinnya lye omutereeze Allah aleme kudda mu katemba oli gwabaddemu rabbana stajib liman qala bi amin n'omusajja ono jenga obeere ng'omusaasira ya Allah asumba abantu ba Katonda mu bulungi ya rabbal alamin na bonna abaze ku mukolo guno ng'ekyabaleese kulaba kikinabeerayo baddeyo nga baswadde kamwaffe Allah abaze okusunga baddeyo nga bategedde nti omusajja yaleese bagagga rabbana stajib liman qala bi amin allahumma stajib liman qala bi amin da'unaka rabbana stajib amin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin